for Emmanuel, plus all other Ugandans who have died in very disturbing circumstances. We condemn the reckless use of the gun by security agencies. At the same time, we continue to call for the improvement of the welfare of the men and women in uniform. As we have said before, our analysis is that Ugandans are poor, stressed, and desperate themselves. All Ugandans must become free, and that's what our struggle is about. Thank you. I'll do a quick translation of this to Uganda, especially for our Uganda media houses, and then we'll quickly move on to something else. Basebo ne banyabo tubalamusaako fenga ab'ekisinde kya People Power. Ekisinde kyaffe kya People Power kiina ekisongako olumwe. Fenga aba People Power tulaba nti abakulembeze baffe abatutwala kaakano beeyongedde okukozesa embeera ya korona okulinnyirira eddembe ly'abannayuganda, eddembe ly'abannansi, awatali ngeri gye basobola kuwuliriza ebintu bye bakola. Ffe nga People Power tweyongera okweyanza bannaffe abakola mu byobulamu, abasawo, badokita, bannansi n'abalala abagezaako nnyo n'amaanyi okukola ekisoboka okulaba nga bannansi baffe babeera mu mbeera ennungi. Ate nga munnange abasawo baffe bano bakolera mu mbeera ezibu ennyo, tebalina byakukozesa, akasaala katono, oluusi kajja leeti, naye beeyongera okukola emirimu gyabwe. Ffe nga People Power tubeebaza. Weewaawo twebaze ne Katonda kubanga akoze kinene nnyo okukuuma eggwanga lyatulino. Tetunnabaayo na muntu yenna afa kirwadde kya korona, si bulwa kubanga ebyobulamu byaffe birungi nnyo. Katonda atubeereddemu mu buli ngeri. Abamu bayinza okugamba nti omuggalo Mwami Museveni gwe yateekawo gwe guyambye okulaba nti teri bannansi bafa. Ekyo si kituufu nnyo kubanga omuggalo weeguli, naye abalwadde tubalina era abeeyongera okufuna akalwadde kano tubalina, newankubadde nga omuggalo weeguli. Naye bannaffe bano tebafa, era kyetuva twebaza Omutonzi ku nsonga eno. In fact, tuze nga tulaba obutambi abannaffe bano be basanzeemu akawuka ka korona, ebali mu malwaliro, bacacaca balamu, tugamba tebali mu mbeera eyeraliikiriza. Weewaawo korona talina munnansi yenna gwe yaakasse, era tusaba nti twabaale n'omu afa. Naye ate gavumenti yaffe abakolera ebitongole bya gavumenti ebyokukuuma bannayuganda, poliisi, LDUs n'abalala, ate bo bakoze kinene nnyo okutta bannansi. Era examples ebyokulabirako ebiri bingi nnyo. Bino omukulu gwe bayita Vincent Serungi, ono mutuuze ewa Kiso, bamukuba essasi ne bamutta mu mwezi gwa Maaci 31. Margaret Nanyunga, mukyala mukaddemuko, yali mukaddemuko ng'alina emyaka 80, aba LDU bamutta bwe balumba ewuwe olunaku olusooka nga omwezi gwa April. Nkyengera Wilbur Kawono, ono yali muvuzi wa boda boda, naye abapoliisi bamukuba amasasi mu disitulikiti y'e Budaka nga April 18. Ejinja, omukyala gwe bayita Evelyn Namulondo, naye yakubibwa amasasi aba LDU. Charles Sanga, ono yali musajja businessman, naye yafa oluvannyuma lw'abapoliisi n'abasirikale okumulumba nga bagendera ku biragiro bya RDC. Nga May 10, Alfred Muwanga, omusajja ow'emyaka 46, yali abeera mu kyalo kye bayita Kapwata mu disitulikiti y'e Kwene, naye yakubibwa amasasi aba LDU nga bateeka mu nkola ebiragiro bya kafyu. Nga May 13, Eric Mutasiga, ono yali akulira essomero lya primary Mukono, yakubibwa amasasi aba LDU. Yali agezaako kubeegayirira baleme kuba mukozi wa chapati, kubanga ba LDU baali bagala omukuba amasasi, yali akola chapati obudde bwa kafyu butuuse. Eric Mutasiga mu ngeri y'okubeegayirira tebakikola, ate mundu bazitunuza ye ne bamukuba amasasi era yamala n'afa. E Kasese, omukulu gwe bayita Benon Simenta
era nga musajja yali alina abaana be 8 naye yakubibwa amasasi, sirikale yamukuba amasasi nga June 24. Mu Oyam aba LDU bakuba omusajja ow'emyaka 65 ne bamutta wiiki ewedde. Lisiti mpanvu bangi abattiddwa era n'abo abapookya n'ebiwundu ate bo basingira ddala n'obungi. Ennaku eziyiseeko emabega omuvubuka bayita Hussein Walugembe yeeyokya. Lwaki? Poliisi yakwata bodaboda ye piki nga bateeka mu nkola ebiragiro bya kafu naki. Abaaliwo bagamba nti poliisi yagamba Hussein eno ono abawe emitwalo 10 basobole okumuwa bodaboda ye, naye Hussein musajja watusente nga tazirina, kwegamba ensi nemusobera kwekweyo kyokwo. Hussein engeri gye yafaamu kiraga sambu, kiraga ki ekigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe. Bannansi obunyiika bwe balina ku mitima n'embeera gye tuyitamu. Fenga People Power tugamba nti gavumenti etandike okukendeeza ku muggalo, okuggulawo ku muggalo guno n'ebiragiro bye baateekawo. Katugambe gavumenti tetugamba nti etandike n'okuggulawo amasinzizo, kyaki, emizikiti n'awalala abantu we basinziza, tuwawo nga bateekako n'obupakulizo obumu, bakozese sanitizer, banaabe engalo naki, naye bagaggulewo. Kwegamba eggwanga litandike okuddayo okukola. Wano ku mulirwano e Kenya bakikoze, bagguddewo amasinzizo era nga bagamba nti buli saavisi erina kubeeramu abantu 100. Of course basanitizinga, banaaba engalo n'ebirala bwe bityo. Mujja kujjukira nti Kenya erina abalwadde ba corona abasinga abaffe wano. In fact so far balina keesi 8 zisoba mu 8 era n'abakafa e Kenya basoba mu 160. Naye waawo bagamba nti newankubadde tuli buti katutandike okutereeza nga tutandike okuggulawo, bannansi baddemu emirimu gyabwe. Basebo ne banyavu abakugumbya sayansi n'ebirala batugambye nti akawuka ka corona kakyali naffe okumala ebbanga nno eriwerera ddala. So kwe kugamba nti tutandike okulaba engeri obulamu gye buddawo nga bwe tugezaako okuwaŋŋanga akawuka kano, kubanga si kakuvaawo kati. Bannasayansi watugamba kati kitegeeza nti tulina okutema empeenya tulabe nti obulamu buddawo. So ffe kye tuba tugamba nti tutandike n'okuggulawo amasinzizo nga bwe tugezaako okwetegereza kiri kitya, then mpola mpola tutandike n'okuggulawo ebirala. Bannansi baddemu obulamu bwabwe nga bwe kirina okubeera, kubanga korona ng'abannasayansi batugamba akyaliwo. Fenga People Power era tutawanyiziddwa olwalaba omuvubuka Emmanuel Tegu yali muyizi e Makerere ng'asoma digiri ya veterinary medicine, engeri gye yafuddemu. Famire y'omugenzi egamba nti Emmanuel Tegu ono yabagamba nga tannafa, yaba LDU be bamukuba abateeka mu nkola ebiragiro bya kafyu naki. Ate abamanyi ku mateeka tulina kye tuyita dying declaration, nti oli bw'aba afa n'ayogera nti gundi eteddeko bino ebisago bye nnina oba yeyankozeeko obulabe mu mateeka, kooti ensonga eyo eba ejyaniriza ng'obujulizi. Era ffe tugamba nti buno obujulizi bugenderweko nnyo nga investigations zikolebwa. Eggwanga litegeera Emmanuel Tegu ono yafa atya. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga yavuddeyo n'agamba nti Emmanuel Tegu yakubibwa abayaaye, era Enanga n'agamba n'ogamba nti Emmanuel ono yalina akakyamu ku mutwe. Bwe yayogedde nena mukimanyi nti Enanga si mukugumbya obusawo mu ngeri yonna. Ate ne bwe kiri bwe kityo tebaakolako kukebera ku mukulu ono nga tannafa. So kati Enanga okuvaayo n'agamba nti mukulu ono yalina akakyamu ku mutwe naki, abanga ayongera omunnyo mu kiwundu kya famire ya Emmanuel Tegu ono, era ffe kyetuvumirira. Enanga y'omu yagambye nti CCTV footage oku Sendagast Incident Center awo waali, era Enanga ne poliisi tubasongooza ne tubagamba nti obufaananyi buno bwa CCTV bufulumye, eggwanga litegeere, famire ya Emmanuel Tegu etegeere omukulu ono yafa atya. Kwa poliisi egenda nevaayo n'egamba nti tulina CCTV footage bwe baayogera okufa kwa Ziggy Wine
era ne bayogera bwe batyo era nga y'omu okufa kwa Rita Nabukenya ne bagamba ebifaananyi tubirina ne kaakano tebivangayo so ne kuluno bagamba nti weebiri bifeeyo eggwanga litegeere famire Emmanuel etegeere munafu ono afa atya so si bino poliisi kuvaayo negamba oyo abaye bamukuba simanyi alina ekitambo ku mutwe ekyo ffe tukivumirira nga tukopawo fetuvumirira effuga ery'amaanyi erikozesebwa emmundu bannaffe bamukuumadde abeena kutukuuma abapoliisi ab'amagye LDU n'abalala era mu bufu bwe bumu ffe nga people power tugamba nti gavumenti ekole ekisoboka kyonna okutandika okutereeza embeera y'abannaffe bano abambala yunifoomu abasirikale abapoliisi mwatusi nti bonna abakyamu mulimu n'abalungi abeegwanyiza enkyukakyuka era tebayisa bannansi bubi neffe tugamba nti ensonga eno ekolebweko kubanga nabo bayita mu buzibu obunene nnyo basula bubi balina amabanja abaana baabwe tebasoma naki balina obunyiikaavu ku mitima nabo tubakole kubanga bannansi era beegwanyiza enkyukakyuka nabo abasinga ngaffe mu bufu bwe bumu tukubiriza bannayuganda nti tusigale ku mulamwa okukola ekisoboka kyonna okulaba nti eggwanga lyatu lino liva mu ffuga ebbi nti tutereeza eggwanga lyatu literere libeereko ng'amalala amawanga kisobokera ddala mu ngeri ezo mwebale nnyo mwebale ddala baseberenya nja kozesa n'akakisa kano okukubiriza bannaffe tuzenga tukopa twavayo netugamba nti abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo bajje bafune empapula azijjuze tubategeereko n'ensonga zebaagala okukwasaganya tulabe engeri gye tutambulira awamu mu buufu obwo so tujja bajjukiza so muweziri abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo mujje mu zibiiki nga baagala okuyimirira okutambula awamu ne people power. I'll say that in English. We, as a movement, put out a call for those that are interested in running for various positions. The forms are available. Please do come and pick them if you desire to run for MP, SC5 chairperson, mayor, councillor, and all the other positions, and you want to run under the People Power movement. Please come and pick those forms, fill them. We only want to get information about you. Do not worry about, because some people have expressed concern, but now they probably want to see whether we have experience or that kind of thing. No, we want to get to know you, but more importantly, your heart to serve the country. As a movement, we are not very old, but people have entrusted us, even though we don't have so much experience in politics. But people are saying, those guys, those ladies and gentlemen, have a heart for the country, and they want to see it get better. So please do come pick those forms, and we get to see how we move together. All right, I'm going to... I want to take note of the gentleman. I don't know where he is. Roy Semboga. Please stand. Roy Semboga. People power. Our power. People power. That gentleman has been a guest of the state for how many days? 5 days. He has been enjoying his taxpayer money. He was locked up at Central Police Station, I understand. We're delighted that you are back, sir. Roy is the head of institutions in the People Power movement. Sometimes I hear that he comes from another country, Kawempe Republic. So he comes as an ambassador, but we are delighted that you could return, and please keep pressing on. Keep pressing on, and our call is to people out there, let's not tire. I know that security operatives will do everything they can to try and cut our speed, arrest people, because Roy was meeting with a few friends, about 5 or thereabout. They came, raided them, and took them. Life has got to get back to normal, and let's not be fearful of doing what we have got to do, of living life as citizens, just because we have some careless security operatives who operate in a very high-handed manner. So, Roy, we salute you. Keep pressing on. I want to invite a gentleman who will speak to us in a minute. This gentleman is called Stephen Kawesa. Recently, he came out and said he wants to stand for president. He tells us that he has had a change of mind
I give him 1 minute. Come and talk to us very quickly. Bassebo ne bannyabo, amannya gange nze Stephen Kaweesa era nga nze chairman w'ekyalo ky'e Katooke division mu Amala Parish, division y'e Nabweru, municipality y'e Nansana mu district wa Kiso. Stephen Kaweesa nze president w'ekisinde ekya Youth Power, nze giyita Pressure Group. Era ng'okuviira ddala emabega Stephen Kaweesa nali nasalawo okujja ku kifo ky'obwa president okulembera eggwanga Uganda. Wakati mu kubeera nga nagenda eri Electoral Commission nentuusayo okusaba kwange ntandike okutambula Uganda yonna nga nkonsultinga, era Electoral Commission nenzikiriza, era eno ye bbaluwa Electoral Commission gye yampa okubeera nga nkonsultinga eri eggwanga lyonna ku kifo ky'obwa president. Stephen Kaweesa olw'ensonga nti siri mu katemba, ndi ku nsonga ng'okwagala kwange okulembeze kukyuka. Mwami Museveni adde ebbali tufune obukulembeze obupya. Wakati nga ndi wamu ne kabineti yange okwetoola Uganda yonna, tuzze nga tutuula ku nsonga y'obukulembeze bwange. Ne wabula mu ekyo twavuddeyo n'okusalawo nga tugamba nti engeri gye kiri nti ffenna twagala bukulembeze kukyuka, twandibadde tetweyuzaayuzaamu. Wakati mu kubeera nti ffenna nga si kwebuzaabuza, nga tulaba ffenna abali ku opposition nga tulaba people power, amazima erina engeri gye tusukkulumyeko. Bassebo ne bannyabo, ekigambo kino tujja kiyita diikuula, oba oliawo n'okozesa ekigambo ekyokubeera nti waliwo abafoominga ba shadow aspiring candidates, presidential aspiring candidates, okubeera nga batataaganya okukyuka kw'obukulembeze bw'eggwanga lino Uganda. Bwe tutyo aba Youth Power abakulemberwa Commander Stephen Kaweesa twasazeewo okusavinga as an example eri eggwanga lyonna, nga ffe twasazeewo aba Youth Power okustandinga down. Ekintu kino tubeere nga tukivaamu nga ffe aba Youth Power peacefully, humbly, okubeera nga tukirekera bannaffe abasuumiga abalabika nti bo bali a step ahead mu opposition nga be ba youth ne ba people power. Nga ekisinde ekyo ekya people power kikulemberwa omwami Kyagulanyi Robert Sentamu. Tukirize bwe tuba nga ddala tetuli mu katemba, nga ddala twagala nkyukakyuka mwami Museveni okudda ebbali, tulabe ku bukulembeze obupya, ffenna abali ku opposition tusitandike down, tulekere omwami omu ye Robert Kyagulanyi Sentamu. Kino kigenda kutuyambira ddala. Mwami Museveni sayidi eno nga bwe kiri nti yaliyo yekka, naffe ku sayidi eri eyo opposition tubeere n'omuntu omu abasinye mwami Museveni. At the end of the day mwami Museveni tugenda mu kubaaka, naye atandika okulaba ku bibala, we yatugulumize paka wano we tuli. Lwaki atutambuliza mu mbeera eya leaders of tomorrow? Ate nga the tomorrow is today. So nsaba mwenna ba presidential aspirants abalinga nze Stephen Kaweesa
bogenda ku internet na yonna bokeba aba presidential aspirant Stephen Kawesa ndi kukyakubira. So bangi nnyo abajjayo empapula amanya agalina wano mundaba abala mumpulira waliyo ba Samuel Lubega waliyo ba Bedi Bwanika Bakiza Besigye ba Robert Mau Lieutenant Heno Tumukunde bachomo Rwomushana Mugisha Muntu Etentezo Mabirizi Timothy Mugerwa Bob Paulo Achileng ne Apostle Ben fena to standing get down nga Stephen Kawesa bwakoze tulekere mwami Kyagulanyi era kino nangirira tubole buli presidential aspirant alemeddeko okwonona akaluka mwami Kyagulanyi. Mwami Kyagulanyi nga akutta obuyinza tuli bugabana takasa tosobola kulemekwaga ateekeddwa okuteekawo embeera ey'ebisanja. Stephen Kawesa munange mujja okundabira nange okulembera eggwanga lino. Mbasaba mwena mwena abaavayo nga ba presidential aspirant mufune ebifo ebyenjawulo obwe MP omukulu ayogedde ni mujje muno n'empapula obwa meya obwaba ssente ba district mufune ebifo ebyo aba people power bajja tuwagira ekiza mujiwulira akiza Besigye tewali nomu yali amumanyi naye omwami bamuyita na Santege Sebagala eya marketinga aina Santege Sebagala ne wali n'ayitawo ku bwa meya. So tukole bwe tutyo ffenna tudde emabega wa mwami Kyagulanyi ebifo byonna bye tunatugiddemu tujja biwangula. So mbasaba ampaze mu Luzungu. Yes, in English, Stephen Kawesa are my names, and I'm a president Youth Power as a pressure group. You know, as a candidate, is it as a cabinet? Youth Power Uganda, we have made some changes. As you very well know that, one of the prepared aspirant presidential candidates is Stephen Kawesa. Youth Power as a pressure group, and our main objective is to change leadership in Uganda from dictatorial government to democratic government. So due to the great ambition, Kawesa Stephen as the presidential president Youth Power and the cabinet, we have come up with a political analysis. We have decided to stand down so that we leave Mr. Yoweri Kaguta Museveni with only one competitor, that is Kyagulanyi Robert Sentamu, a man from People Power. Let's look for other positions in our respective areas. You can stand in for MP, you can stand in for mayorship. People Power will support you, so that we leave only one candidate for opposition. Surely this will lead to a new government. And finally, Stephen Kawesa, I stand as an example to all the president aspirants to stand it down for Robert Kyagulanyi Sentamu. We shall win this election. Thank you very much. Thank you. Thank you, Stephen. Let's appreciate this gentleman. You're very, very welcome. Thank you for joining us and trusting us to lead you, sir, and your team. And we will keep moving together. And I pledge to you that we shall not disappoint you. Today is a very good day. We are welcoming many people who are joining the fold. So welcome Stephen Kawesa and his team. But some of you kept seeing a number of people entering and you're thinking, Tulumbidwa. We would like to welcome a number of other comrades who have been a part of the NRM. They are called Team No Sleep NRM. They have supported Honorable Mr. Museveni for a long time, and they are saying now they want to change their support to People Power and Honorable Kyagulanyi Sentamu for that matter. And they are going to be talking to us in a very short while. But even as we do that, let's see Honorable Sam for that. Honorable Zaki, you're very welcome.
All right, it's good to see you, Honorable. All right, so let me invite the members from Team No Sleep who are changing allegiance today. As you see them clad in their colors, they have for a very long time supported Mr. Museveni, but they're saying that's going to change today. So let me invite Alex Nabas and his team. Please come and join me here. Let's see how we Please come closer, come closer. All right, so this is a part of a small team of those that are crossing over. A number of them have not been able to join us today, part of this team, because of transport challenges. But these ones have come as representatives, and so I'm going to allow Alex Nabasa to talk to us very briefly, and then we shall officially welcome them. I'll invite my comrade leaders to join us as we do that. But Alex can talk to us. People power, our power. Our power, people power. People power, our power. Oh, Lutalo, Galuete, Tuliambale Ngule, Tuliambale Ngule, Tuliambale Ngule. Oh, Lutalo, Galuete, Tuliambale Ngule, Tulizimba mu Uganda. Amanya nabasale ndi musanyufu myaka esose mwe mutasubira kubanga mbatenyizo nze kulwange buli wendowooza manye nti ntuuse mu nsi ensuubize ndese tiimu yange newankubadde batono naye nga balina tiimu essukawo wano kubanga tiimu eno esinga si ye Kampala Nakaseke District, Kyankwanzi, Gomba, ena ndi Lushere. Nze kenyini kamwa kwogera nze yabayikidde kubanga twakola enteekateeka nga yakumande ne bigaana naye kyomukisa nembeera nabo. So nga tuzze wano okujoininga People Power. Tuzze nga tetukatiddwa nga tebatuguze nga tebatusindise naye tiimu Sleep ng'abavubuka twasade okujoininga omuvubuka munnaffe kubanga buli wenda wamukuluzaake ng'atambulira ku migo nakyo kinyongera amaanyi okubanga kikyebaka neŋŋamba nti nyingire buli wamu naye ndabe nti tutambula ne mwami Kyagulanyi so nga kyembasuubiza ekisooka mbasuubiza nti mu mutima ogwange siinaamu buli yake siinaamu kintu kyonna kubanga bwe mba nsazeewo okwekolera ekintu nga tewali ankase nkikola n'omutima gwange nga gumu nasazeewo nkikole nga sikakiddwa nenkikola ate nga ngenda kituusa wenjagala kubanga sisuubirayo kipya kyenyinza okulaba kyesirabangako so nga ngenda kukola kino ekintu nga ngenda kweyambula ekyambalo kino n'omutima ogukirimu so saawa zino naleese tiimu eno nga nsaba ekintu kimu newankubadde nti amaanyi mugateeka nnyo mu kibuga naye ne mu byalo tulina amaanyi nga tukyasinga obbanoonya naye nga tetulina mukisa kubatuukirira kubanga abavubuka bendeese abasinga bava Ngoma Nakaseke District bwetubadde tusinga okufefeta akalulu ffe kennyini ffe tugenda okukafefeta nga tukafefeta mwami Kyagulanyi senga abavubuka bwe munaatukkiririzaamu ne mutuwa tiimu twagala tukire Nakasongola tukire Nakaseke District tukire Kyankwanzi Lwamate tukire Lushere ne Gomba kubanga tiimu nziina wabula kyensaba nsaba buwagizi bwammwe tutambulire ffenna nze nkimanyi tewali nkyukakyukayo nawabula enkyukakyuka eriwo yakukyusa bukulembeze ate nga kigenda soboka kubanga kirimu n'omukisa
ekituleese wano olwedde gubadde mukisa tegabadde maanyi gaffe naye tetumanyi naffe kituyingiddemu amaanyi agatusoboseza otutuuka wano ate nga kigenda bbaawo nze natandika owa mobiliza mwenaale mu 2 nentandika okunoonya akalulu ka muzeeyi Museveni nkanoonyeza era ngezezaawo nazaalibwa ndi mulamu nga sirina bulemu bwonna naye piki yatuuka okunkuula erinnyo nga nvuga bakadde kubatwala ku police station okulonda muzeeyi bwe bulema bwe nasigaza so nga nsaze obulema bwe nafunira ku muzeeyi era nsaba maaso ga kamera zino Kyagulanyi waali sigenda musaba kintu kyonna sigenda musaba motoka sigenda musaba sente kubanga taziina wa mazima na bwenkani naye nsaba nyamba ekintu kimu nga sinakira ne ku ground anyamba angulira erinnyo lyange walifunye dda njagala kuddayo nga nakaseke era banga nina erinnyo lya Kyagulanyi kubanga ngenda libagamba era ndibalagireko ddala kampeni ya muzeeyi nalidemu mu kampeni ya Kyagulanyi nsabye bwenti mu maaso ga kamera Kyagulanyi sigenda musaba motoka bwatagiina sigenda musaba sente taziina afiira mazima na bwenkanya era naffe kitwetedde omweyungako naye agenda kunyamba ekintu kimu antwale obamanyi obatunda amannyo alikuliteekemu amala okuteekamu tule ku gurawundi nga nina erinnyo lya Kyagulanyi bw'anankolera ekyo nzajja kuba amaze kubanga nina obusobozi obuligula naye njagala lya Kyagulanyi ngeriri so nga kyensaba ekisooka nebaza mukulu Kidanda yatulaze nnyo omukwano nze bwe nasooka okujja wano abantu baniraliikirira nnyo nga bamboola nempulira nga n'omutima gukyuse ne nga Mukama nayagala Kyagulanyi nga tewalambuze lwaki mbonaabona naye kyansanyusiza nnyo ate oluvannyuma okunda gw'omukwano ogwasusse nange ne ngamba ttiimu yange tebajja tuswaza mujje twegatte ku people power amaanyi ge tubadde nago mu byalo tugateekemu nga tunoonyeza obululu ono omusajja kubanga tusaba mu byakola byonna asooka atuwa ebitebe ebya people power mu byalo byaffe bwamala okunteerako ebitebe nze abavubuka bange oba ttiimu yange balipootinge ngaawo batandike omulimu kubanga amaanyi bagayina so ekindeese nga mmaliriza tuze kyuka okukyuka kwaffe tubadde n'ebizibu bingi mwenaalimu ebizibu ebyo nga ffe abavubuka nga tetuyambibwa nga tebatumanyi naye ate nga ffe kuba natandika okulowooza nawulira nti waliwo abavubuka b'NRM naye sibalabangako mu byalo mpozi okwambala t-shirt ne bagenda mu Serena okulya langi naye sibabangako omuvubuka w'NRM nakaseke simulabangako Kyenkwanzi simulabangako Kirunga anoonya akalulu so nga ffe abavubuka betumanyi ffe abasituka ne tunoonya akalulu nyumba ku nyumba so nga tukisazeewo tukikolere wano naye betusoomoozeza byonna tusazeewo tubigumire kubanga tulina projekiti yaffe ey'amata neggwaawo bwe yaggwaawo netugamba nti katudukire mu NRM kuba tugikoledde ebintu bingi bwe twamitinga actually twamitinga mukulubala musaamu ekitiibwa naye bwe namumitinga yansindika wa Saida Bumba nansindikira mutabani we Isima Bumba naye natutolongera awo so ekimala abavubuka okubanga tetweyamba nze natuuka okutunda akamotoka kange kakulimu naye nga nteekamu sente muzeeyi Museveni tewali kyanyamba people power kati kino nkikoze nga tewali kyenjagala naye nkikoze lwakyukakyuka tutambule n'omuvubuka waffe njagala gaana tunotambula naye mbwene kinaani nshaba leka nshabe ebigambo biki leka mbanze nsiimira hanga owasya dahanga yatuyamba kandi obu yatuyamba twashika omuhanda mulungi mbwene nimbangitu twaza kulonda akalulu omubushikire nituza kukaronda n'omutsigazi waitu aije tukwatanise tuze kukaronda kandi mbangu tuje kukaronda abokuba nyina abatsigazi b'amaani twine kitirihire nkaitu abatsigazi nk'abatsigazi ba Ngoma nk'abatsigazi ba Igomba nk'abatsigazi ba Kyenkwanzi barihire nyongenzo mu batsigazi bangambire ebizibu byabo nanye natamu abokuba tinkwenda ngo bahezemu bwese najja ntumene kitarakore mureke tujye nyingi omuhanda dahanga yatureta atya so abishemo nimbangu tuja kora omurimu kandi tugusya mukwenda bwena nishaba Kyenkwanzi
namusiza banaye amanya gange nze Mugabo Alex Eddoboozi. amanya gange nze Mugabo Alex nga nvira Kyentwanzi district ono omukulu gwenze naye wano ye mobilizer wano almost yasobola okubanga nzija wano kubanga kyenkanya buli kimu kyonna yakitegese bannange nze sijja kwogera bigambo bingi ekituufu kiri nti ffe ekitulese wano nsonga yakulabanga tuva we tubadde tuteekinga siteeti eddako mu maaso kubanga nze nazaalibwa omwaka gwali gwa 1986 kitegeeza gye myaka nga 35 oba 34 kati obukulembeze bwaffe bwe tubaddemu nsuubira kyenkana bwebinkuziza nkuziraba wentuuse kaakati nze ndaba nga tewaliiwo nkyukakyuka y'amaanyi so mbadde nsaba nti tukwatagane ffenna tukwataganye n'omuvubuka omuto alina fresh minds fresh objectives tulabe awantu wetugenda bashamwe twabakiira mwebale twegitawo omukyala wazaliraho bisho jola musya abantu aba omu dakiika emu ogenda balance also nsanyusa abaala abasse bali bannyamu nze wano wa muganda wange ono yeyampise nze embeera mu kiganda naye nange kyenkooye mu 7 siganye nyinza okuba nga nyina bwemuyita naye ate tewali kyanyanga ekiri awo akitugezaako okwogera kirwest naffe mutugoberere Kyagulanyi tewali kirala okay Alex ojja kukomawo maaso sebo Alex tukwebaza ne ttiimu yo okuvaayo mu ngeri y'obumalirivu muga nti newankubadde tubadde ne Mwami Museveni okumala ebbanga lino lyonna naye kati tulabye omusana twagala nkyukakyuka banaye abali abaire nja bakubiriza nti abantu abambalanga Alex ne banna abalala tetubaboola tubasikirize fenga people power kyetwagala okukola so tetubakolako fujjo tetubasindiikiriza naye tubapoloote kubanga nabo banyigiriziddwa okumala ebbanga ddene so tubasike tubapoloote bajje batuwegatteko ffenna tulwanire enkyukakyuka siwe waawo tukantogere mu luzungu. So people power supporters out there wherever you are, our urge to you is whenever you see people like Alex dressed this way, let's not shun them, let's not push them away, let's try and pull them close, because many of them are oppressed too. Wherever they are grappling with one challenge too many. So let's try and bring them on board so that they come and we join hands and liberate our country, because this is not just a question of NRM. And as you know, within the People Power ranks, we have some NRM members. Honorable Patrick Nsamba, John Baptist Nambeshe, Honorable Asidri, and a plethora of others. They are NRM card holding members. In fact, they are MPs on the NRM ticket. But they are saying we want change. So let's embrace these people. Let's allow them to come and join the fold so that we together get to liberate our country. I was about to say hallelujah. Amen. So welcome you. I'm going to invite my colleague leaders to, for starters, who wants to give you some people power attire. And also, at some point today, we are going to take you to meet our leader, Honorable Kyagulanyi Ssentamu, who will officially welcome you. So we have a beret for you, the leader of this team. People power! People power! Please come. Hallelujah! And I know we have some t-shirts and masks that we want to give.
Let's try and spread across. I mean, I'm going to ask you. Misho. Get close. You just get closer so that people see you. Tulivimba mu Uganda Bipapa wange wangute tuliyambale ngule Bipapa wange wangute tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda tuliyambala masa Basaba okujjako esaati bazitulekere n'enkofiira tulekere People power! Our power! People power! Alright, thank you ladies and gentlemen. I know there is so much excitement, but let's calm down. Let's take our seats. Okay, just a question to just slightly wrap up. Okay, so this is a good day. It's a good day for us here at People Power because for a long time we have been telling Ugandans that this is about our country. And all of us who want change are welcome to be part of this cause to see that our country gets transformed. Because you see, the poor healthcare, the bad schools affect not just opposition people, but NRM people too. They are grappling with the same bad economy, they are grappling with the same bad leadership. And that has been our clarion call, that let's together come and cause transformation in this our good country. All right, we want to wrap up. In a very short while, I'm going to have just two people. Honorable Zake, in a minute, will talk to us, we'll talk to especially the youth out there because he's the team leader of the People Power Youth Wing. Youth elections are upcoming, so he will speak to us in that light in 1 minute. Honorable.
Sema mpozi nawe wali wali nalemu oba. People power, our power, our power, people power. Zivuge, Zake, Zivuge, Chakavi. First and foremost, I want to really thank God, and I wish you can join me to thank God for the gift of life, especially to all of us who are living. Yeah, guys, let's thank God. The second time. Yeah, I'm really happy to be back here, and here I am in my second life. I want to let you know that I'm now a little bit fine. I'm improving day by day. Just a few issues in my legs, my eyes, but at least I'm able to see. And also, I want to give an update that all those who participated in my torture, at least I'm able to have summons, court summons from the Mityana magistrate, and by 5th August, they will be appearing in the dock to answer on what they did to me. I think that is something to thank God for. And at least it pleases me that at least whoever who commits a crime is held liable. I'm here to communicate about the youth elections because it is the first activity on the new or the updated roadmap from the Electoral Commission. And I want to call upon all the youths out there that by 29th of this month, nominations will be happening, and I'm calling upon you that you should all come up to participate into that elections, and we are going to participate in it normally, not scientifically. Our power. National youth elections, it is more of an electoral college vote, whereby it comes from the villages. The moment youth do not participate at the village level, you cannot participate at the parish level, the moment you have not participated at the village level. So I'm calling upon you, the youth, the young people out there below the age of 30, to participate in this massively, so that we are able to carry it upon our courtesy, so that we are able to vote up to the national level. That's voting the youth MPs. And I think it will be very, very important that you participate from the village level to the parish level to the sub-county level up to the district level. Kino njagala okukiddamu ne mu Luganda, basebo ne banyabo, nsokera ddala okwebaza Katonda ansobozesezza okulaba nga mbeerawo n'okufuna obulamu omulundi gwange ogwokubiri. Era nsaba munneegatteko bannange, twebaze Katonda ku lwekyo watu. Manyi mubaddeyo nga munsabira, naye era Katonda essala zaffe azizzeemu. Wadde ate era bangi manyi munsaasireeyo, naye kye tulina okumanya nti ate abantu bangi nnyo abali mu kubonaabona, abatasobodde nakubeera na bulamu buno waakiri bwe tulina ffe abali wano, ate abalanga bo batulugunyiziddwa n'okufa ne bakola ki ne bafa. Awo nno kyova olaba kikulu nnyo okwebaza Katonda ku lunaku lw'ozuukuka oba ofunye omukisa ogwokubiri. Bino ffe twasalawo okulumba paka oba kufa tukole ki tufe. Tetujja ku giving up, tetujja kussa mukono paka ng'obwannakyemalira mu Uganda yatubukoze eki buweddewo. Basebo ne bannyabo nsaba okubategeeza nti obulamu bwange bugenda butereera, era waakiri kati obuzibu mbulina mu magulu na mu maaso, ne waakiri kati nsobola okulaba, nsobola okwekulula mpolampola n'amagulu gange wano, era nsobola okubategeeza nti
kati waakiri ndi sitede era ku bbala kwendi basebo ne bannyabo era update endala gye nnina yakutegeezaawo bonna bonna abantu lugunya ti nga 5 ogw'omunaana bonna bonna ngenda kuba tubaagala mu kaguli kuba kati ba criminal namba emu bafujjo balowooza nti fe tulina effujjo ne bakyasinza otukolako effujjo batutulugunyiza ekimala nze ŋŋambye waakiri nja kusipendinga n'akasente kange akasembayo mbatwale mu kooti zonna zonna ezeetaagisa tuva wano e uganda bwe baagala okukola ebintu ebitaliiyo tugenda mu east africa tugenda paka ku international level tubaloope tulabe nga abantu abo bakolebwako ng'amateeka bwegakolaki era basebo ne bannyabo ensonga endala gye nnina yakulaba nga mbategeeza abavubuka mwenna mwenna abali eyo waliwo akalulu akagenda okuba nga katandika ak'abavubuka era ku roadmap eyakafulumizibwa gye bayise ya scientific fashion tutakkiriza kuliko deeti eya 29 guno omwezi nomination z'abavubuka oba okulaba nga abavubuka beewandiisa ku bululu obwo bwegenda okuba nga etandika nga 29 nsaba abavubuka mwenna mwenna muveeyo nga mu bungi twesimbewo ku byalo byaffe tulabe nga tuwangula ebifo ebyo tewali kifo kyonna kyonna kyetugenda kuleka nga people power terinako ba candidate era kyekiseera abavubuka mwenna mwenna muveeyo mulabe nga ekitebe kyaffe wano kibamanyi nga mugenda okwesimbawo ku byalo byaffe ndi musanyufu nina bendala by'abavubuka nga bavuddeyo ku byalo nga batandise okukola ki okweyagaliza ebifo ebyo kuba biri ebifo ebyenjawulo bingi nnyo ku byalo byaffe nsaba muveeyo ku byalo twesimbewo kubanga oteesimbawo ku kyalo tusobola genda kumuluka tusobola genda kugombolola tusobola kweyongera ku district paka ku national osobola okulaba nga olonda abakulembeze b'abavubuka mu parliament basebo ne bannyabo era kwekyo njagala okwongerezaako nga mbategeeza nti akalulu ako ka electoral college kalondebwa abavubuka bokka bokka abali wansi w'emyaka 3 ate n'abeesimu balina kubeera wansi wa myaka 3 nga nange we mundaba wano basebo ne bannyabo ate ate kitegeeza nti abavubuka temusobola kwesimbawo ku bifo birala musobola okwesimbawo ne ku bifo ebirala paka kubwe mu pitch ovolaba ate ne kuba president era tulindako omuvubuka munnaffe honorable Kyagulanyi ate nga ye president addako baga tebakola ki era ku lw'ensonga eyo mbategeeza nti obulwo tugenda kubugendamu si mu mbeera ey'ekisayansi eyo gye bagezaako okulaba nga batuteerawo ffe ebyo byonna byonna twabiganye twagala kugenda mu mbeera eza bulijjo tulaye nga tugenda mu kalulu ak'amazima n'obwenkanya akalulu akalagirwa ssemateeka yaffe ketugenda okugendamu era abavubuka bonna bonna bakubiriza eyo tugenda kugenda nga tunoonya akalulu mu bavubuka bannaffe nju ku nju kyalo ku kyalo nga n'enkuŋŋaana tuzikuba kubanga ze ziteekeddwa mu maki mu mateeka ebyo ebiteekateeka bye baleeta bagala kulaba nga batuusaawo ebintu ebitali mu maki mu mateeka awo ne basebo ne bannyabo bavubuka bannanga abali eyo nsaba tube nga twetaba mu kalulu kano ate nsaba tugaane presidential directives kubanga ziri illegal mwebale nnyo mwebalire ddala omukama katonda abankumire sebo webale nnyo webalire ddala manyi onaza okukuuliza honorable Zaaki ng'ayogera nga kano kasajja kalabika kakulu nnyo kumbe Iman is below 30 but we'll have the energy keep going strong. We'll have just one final person speaking to us in 30 seconds. A young lady called Sheila. Where's Sheila? Sheila, please come. Sheila is a young lady from West Nile. And just thought it important that now that Honorable Zaaki is rallying the youth, you know, we want to see how, especially the young ladies, away from some of these areas, get to be part of this cause. So Sheila, you speak to us in 1 minute. Thank you so much, Joel, for this platform. I'm Ambassador Sheila Francis Obia, the former Miss Tourism West Nile 2015-2016. It's a pleasure to be here today. Just so I have a few minutes to put across my information, 1 minute actually. I would like to encourage the young ladies out there that this is our time. This is the time for us to do what we have been waiting for a very long time. It's about that time that not only ladies, even the women out there too. You are our mothers, you have inspired us for far too long.
it's about that time that we rise and stop being just in the kitchen. We should also fulfill our role as the mothers, as the ladies, the young ladies out there, to fill the August house. Not only the August house, but even in the different positions that we have in our constituencies, in our villages where we come from. All I can say is that people power, our power. Today is today, and tomorrow is another day. We must start whatever we want for tomorrow right now, and this is the time. The time ticks right now. Ma'am, as immediately, Ma Ruth Sheila Princess Obiai, Miss Tourism West Nile 2015-2016 Buri. Ale yo mini amokuruli, we are very powerful. Amokoru saru le aduke ama iyo azi were lerki yazuiku iyo di besa sama dia leza amani opoi suzu iyo etsozu amani kari di Buri bazu kililirari bama yo risiku bama leadership li ama mefiliki parliament ama mefiliki angwamani ngazuri malia villages amani ngazuri malia asokipo okoru askunya kakipa so sad siku yani we shall just remain in the kitchen amalunga wi jokoni adale, but this is about time le amba medoki yo sikirari yezu our minister Merizu. I remain Sheila Princess Obia. People power. Thank you so much. Our default. Agasi. All right. Thank you, everybody. And now, as you recruit many more young ladies, our team leader for Women Freestyle, Flavia, is here. Keep taking them to Flavia so that keep feeling that. All right, thanks a bunch, everybody, for coming through today. Let's stand and wrap it up. Oh, Lutalo, Galuende, Tuliambale Mule, Tuliambale Mule, Tuliambale Mule, oh, Lutalo, Galuende, Tuliambale Mule, Tulivimba mu Ugande, when the struggle, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in the new Uganda. Thank you and God bless you. Thank you very much to everyone. Thank you, everyone. Thank you, Ugandans. Thank you, East Africa. Thank you, the whole world. Yeah. Nakuralero ebadde press conference y'abannakisinde kya People Power nga bulijjo era boogera ku nsonga lwaki gavumenti ya Mwami Museveni etulugunyizza abantu ku mbeera ya COVID-19 bwe bo n'okuteekawo embeera ku bantu abafudde nga Emmanuel Tegu eyattibwa nga kiteeberezebwa okuba nti yakubwa abasajja aba LDU. So mwekyo People Power ng'ekisinde bavuddeyo ne bakyogerako era ne bakivumirira ng'ekintu ekikyamu ennyo. Ku nsonga eyo yennyini tulabyeyo abavuddeyo ne beegatta ku kisinde kya People Power nga bavudde ku ruling government oba mu kibiina ekifuga eggwanga lya Uganda ekya NRM oba seekyo ekikulemberwa omwami Yoweri Kaguta Museveni. Olunaku lwaleero bavuddeyo ne bajja ne beegatta ku kisinde kya People Power ekikulemberwa Robert Kyagulanyi Ssentamu okusobola okulaba nga batema empenda butya bwe banaasiguukulula Mwami Museveni 2021. Era nno olunaku lwaleero bingi nnyo ebyogeddwako nga mu byo ebirala Honorable Zaake alabiseeko maaso ga kamera era n'abasuubiza nti amaze okusuuwinga abo abamukolako obuvune oba abamuteekako embeera etaali nnungi nnyo ku mubiri gwe yabasuuwinze mu Mityana Magistrate Court oba mu kooti y'Emityana era n'abasuubiza nti at least ko atereddemu embeera ye erabika nga egenda edda mu nteekoteeko. Mu mbeera eyo nno takomye ku ekyo n'agamba nti kijja kwongera okusobola okubasuuwinga singa Uganda government enaalemesa abantu bano okubasuuwinga. Ajja kubatwala mu mbuga eza East Africa oba ku international level okusobola okulaba nga babaako kye babavunaana. Embeera eno ebaddewo wano ku kitebe kya People Power ekikulu e Kamwokya mu Uganda, kibuga Kampala ekikulu,
era nga byabufuzi oba nsindikagano oba ensiike enaabeerawo 2021. Tubaagala nnyo mmwe abalabi ba eddoboozi lya Uganda. Teweerabira notification button ginyige okusobola okulaba nga tukuwa ebiba bigenda mu maaso ebyakagwawo n'ebitambula mu nsi yonna. Tetujja kuggwaamu maanyi, tujja kutambula nammwe mu mbeera yonna okusobola okulaba nga tubatuusaako amawulire ag'ebyobufuzi, ag'ebyemizannyo, kwoteeka n'aga music oba aga entertainment. Tujja kuba tubibatuusaako. Teweerabira okusubscribinga YouTube channel yaffe nga erimanya ga eddoboozi lya Uganda YouTube channel. Subscribinga era teweerabira notification button bwetto, era teweerabira okutugoberera ku mikutu gino egya Twitter. Tugoberere ku Twitter account era nga tukozesa amanya ge gamu eddoboozi lya Uganda. Genda otufollowing ku Twitter account yaffe okusobola okulaba nga omanya ebiba byakagwawo n'ebigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda kwoteeka na ensi yonna. Emabega wa kamera mbadde Nsubuga Muhammadi, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale ne Nabageka agerekere Obuganda. Mwekuume, people power, our power. Temwerabira notification button zammwe ku nsonga y'okugoberera ebigenda mu maaso. Ku Facebook account era twaguddewo ne eddoboozi lya Uganda fans page. Genda otufollowing ku eddoboozi lya Uganda fans page nayo nga ya Facebook, era oje olikinge page yaffe eddoboozi lya Uganda era otugoberere wonna wonna okusobola okulaba nga tukuweereza ebigenda mu maaso. Tweyanzeza nnyo, tweyanzeege, tunaddamu bwe tunaaba tuzzeemu.